Teka ya yose itiba hulona utapasilo mtano wakari kezensi ya reta mzezi densanga visiwe buwaji na bunonji nyo yoko wakaro kwe dize guanga songa ate biseli mwa balota mwenina waga umbi njaraba tegeza ntibuli omwata nikuwa kutunulia mugogo wako chive gabi gabantu otambla na vona ndana mbuwa kabaka kumulu wa manga okuli obaka baka wabu ganda okuli wakabaka wabu nyoro uweponu wabu nzururu echiwade echiluma kabaka wabu nyoro chechiwade echiluma wabu konyi wabu nzururu chechiwade echiluma wabu kabaka wabu ganda wabu mbule debada Lebisera jebisa katono musimo Maria ga Easter na Maria ga Maria ga Easter mwana burungi nyo nga abanadini abavudde mwaka wakabalo nzuru bagenzo kuuza kumusinga nokumanya embera jalimo amajeka police agatekebwawo obekitongole kya police kya tekebwo kya mbali ngweza police nenga ba SFC bagana abanadini abava mukonjo okulaba musinga nembera jalimo nenga tetuchimanyi nti embera ya sabasajja kabaka nyini jaitamu no musinga wa bukonjo jali na moja itamu niwe uza chechi mkumisa ngate simobi ate chechi gana batu gino mutuka ko ngate bachima iti masajja muna mkubanga omulamu yeyo gerida wali omulamu tema musamirida mtu yeyo gerida ika sonyo mwena nama nyuru abali yeyo abacha roza ati mchai na kamaka mwena inja baga manti mwena angi mwena biya biya soro yosu nganti embela jali mute fantaite ya wakana kona ya kabaka wa Buganda bali wakabaka abasatu bali mbuzi unyo butabanga wu ilanga bachimu bubachi gamba bachigendo kubela mbuto butali wa wala nyo Nenga obonero bonna obaluma era nokulwa devalina bona bwe bumu buva mu kintu kye kimu nti bawe obutwa ekino mu kitegera bulungi nyo era njala mu kitegere nti kigenda maso buli omu kitegere nti kyecho ekigenda maso atira nga buli jumu mbagamba nti mwegendereze nyo nti mwezi jano buy information mu kitwale nti crucial just obudde bwokka ekintu okutukawo Yari tebuli kusa mwena bali ku media nsula mbagamba nti mwegendereze nyo abantu abayita baganda era nga baloza muloza nti baganda bana bantu si baganda abasinga owungi bali mu kakundi k'abanyarwanda abajja okusanya we gwanga Buganda ne Uganda kasoke kuleka disclaimer kana buli muntu yenna ngoli mbuganda oli mu Uganda mu Buganda tuwangadde n'abantu aba buli mawanga era ntukolagana nga tubagala nnyo ekisooka fena tuli baddugavu abazadwa ku continent Africa Era fena tubadde tuwangala mu ggwanga lirimu n'abantu bano. Naye kano akakundi k'abanyarwanda specifically akakulira yose tibahulo na musala mutano wakali kyensiere muzazidde nsanga bisibe. Kekale sinjawukana mawanga n'okwagala okusaanyawo bannayuganda n'abaganda beddiza ensi yaabwe. Tuwangadde n'abantu okuva mu bitundu by'enjawulo bya Uganda ate nga tubaagala nnyo tukuze nabo. Naye kano akabondo k'abasajja abajja okusaanyawo Buganda kenjogerako. Kubanga abanyarwanda tubadde nabo abagala obuganda bagala ensi yaabwe nekana akabondo specifically akajja mu 1980 mu nsiko kutandika okulwana kikatuleetedde obuzibu n'okweyawula sirina buzibu na munyarwanda yenna abuzibu nga olina joseti bahulo tabisana mutano wa kalijensi ya temizazedde eyekwe kambanyako ligwa kunuddeyo ebisigadde mukama atukulembere bulijjo mbagamba nti abayita amannya ag'ekiganda si baganda basinga obungi ne bagamba mwegendereze nnyo Nemba gamba nti n'ebintu bitambula mu yegendereze nnyo nze sivayo kwogera kintu nga sikiinako obujulizi. Navaawo wano nemba gamba nti omuwala omuyimbi Kalala, Rema na Makula. Obufumbo bwe kutetegana era n'okutwalibwa n'okumuggibwako basooka omufumbizi omusajja eyayita Ssebunya Hamza. Kyali kiteeketeeke nga state yakiteeka okubonereza omuvubuka Eddie Musuuza w'omuyita Eddie Kenzo Nsi yabwe ne gando za lumbi like anyo ku munana sinze sinyo munana sinyo mazigaga na ye tugamba nti obudde kye kirungo ekisingo kuba nti bwe kituka mbudde kitegeeza buli muntu jali akatambi mwakalabye ku social media akatambula omukulu ono nga ye akajjadde bulungi nnyo makago bukulembeze nga bali mukutula diru ne mukama uyo seti bahabula tabasala mtano wakale kyese era na wakale gabe ya wandise bisomoza okulaga nti ye abadde mukozi wa state ebanga lyo nanga temukimanyi era n'obufumbo bw'omwana ono okutobongoka okutabanguka omwami ono yali mukozi wa state y'ensonga lwaki n'embaga kenyini ensimbi n'abagiriko bonna yali nteeketeeke okukyankalanya obufumbo bw'ono kino nno kirabikira ludda wa Kino kirabikira n'ebintu bigenda maaso mu Uganda nene mbozi mbadde saagala jogera ko nebaga nti buli kintu ekyange kijjiramu time wadde oyinza okuba tokirabye essaawa zino n'ekimala ne kizuuka ne kivaayo n'enkulaga nti kituufu oyo omuvubuka ne musajja munyarwanda wedde emirimu era emuteeketeeke ku bantu ku program ezimu Uganda ez'abanyarwanda abalina okukyankananya obufumbo ne bizinesi z'abantu n'oyo Hamza Ssebunya y'omu ku bo
tugenze maso nanjye gara nyogere ka kantu ka nabagamba ba state agent neche Twitter diversion mujja kuwa okitegera yaba mugenda mukitegera nabagamba amuchira go bayita Sylvia Mukando yeyita mama Fina state agent era muloji mu creating a diversions ate mukuruga taina mukwatira nsawo ngamuloza asaga kati I know mvubu kwa yukuna wagama state agent mu media kubaita SB4 ilana ya mga ajaa lumbu ya mubi na hii njana kubilo mulangu kutakungula ebitongole ebya human rights na dala ebi wanyisa okutyobola eddembe lya bakyala nebitongole ebi wanyida eddembe lya okutyobola abantu abalinako obulemu ku mubiri kino kanso kenchi barage bulungi nnyo Baso kanabali tomu kulu jemba, ukumuko sa diversion. Jemba na atunda na avako. Na shiwa ganti yu state agent wa mwolese kula diversion. Jemba na avako. Omwami yonagenda no njaba antabali kubuli mkumuti kumumili. Bakula mu interview okubuza abuze gwanga. Katipuadi telubusa, na gamba anti bafumbiza omchalo na mwanyi na fe Aisha, ne mkulu Charles. Na ye muateka, omuntu alikubuli mu. Omuntu alikubuli mu. Atenga ina familia ye ndoba nga gomufumbiza kati ndo kasoke nchibabuse eyo teyaba dembaga ekintu ekiteketeka omuntu kyane kisetinge nti bakozeo ki billboard chawe ne bateka ke bigambo olumama fina akola mu bintu byambaga na kwambaza bagole ne basetinge kintu chawe ne bakiteeka ugabo kijjawo eriyo laba ndi mirongere te wali muntu wali mukorogona chinsoko baga TikTok ade kwanjwa to kwa dembaga no kiri kyade kimu kyabaje kwata maule kubuza abuza bana Uganda so eliti yaba dembaga echoka bato mamanti bamenya mateka omuntu yenali ko bulimo takirizibwa kuwasiwa muntu nga siba akikula oba siba ntegera yemu omuntu nga aliko bulimo family ye yemu deciding la kicha agenda okola njara babuza embaga je mwarabye Mwarabye ko function yo nanga kuliko oluganda wa Aisha wayo Aisha Nedda. Kumukologo mwarabye. Mwarabye ko ani agatta Aisha kabere seka ngaze okuwowa omwami Charles ne Aisha. Ani ya mwarabye ko masheka ya wuya abantu abo. Taliwo. Echo kusatu. Charles oluganda le yani yabaddewo. Tewali Charles aina nyina twamulaba. Aisha aina oluganda ne nyina wali. Ani yabadde ku mukologo. Mbateka teka mbanye te Museveni asobola okuteka we chintu na chifula chayagara okujja wa mawulie eriti yabadde embaga yabadde diversion kukwata media na yenga ate chimenya mateka okudira omuntu aliko bole mukumutwe omufumbiza nga family te sazeewo ayagala okuwakana information yange genda kubanoonya ku Bukedde TV omukulu akola program eyo bwe baleeta abaana baliko olimu either jirako ne muganda we Mama oba tata oba singa awo na wulidori producer oba program director na mugamba ati omwana wange ono tayogera oba aliko obulemu ku mutwe kyekinde ese mutegerere ani yategeredde Aisha ku mbaga eyo enteeketeeke mbaga tiyabaddewo bataddewo abalaba omupiira nga guwedde baleta money of the match ne bamanage okwogera keri abantu kati eki akakatimba ke bateeka okubeera kuba sponsors Goyinza okuzati bali mu studio ne kaba eba billboard nga bagitaddewo oba kiba kintu bakitaddewo awo omuntu n'akikuba emyogera mwoteeka ku kamera gonoloza nti ba studio no teba studio kati nabali kye baakoze badide ekibox kyabwe ne bakisettinga bulungi ne batekako ebigambo Charles Weds Aisha ne batekako ebimuli nabo nabamba bazengoye naye nga it wasn't the wedding kwabadde kwata mawulire kukyusa mawulire naye nga kye bakola temanyi kimu ekimenya mateeka omanyi bagambo omutwe guno okulowooza mulina okulowooza ennyo musooke mmanye Kimenya mateeka okufumbizibwa omuntu aliko obulimu nga tayinda muntu we amutegeerera. Mpulite bulungi. Kimenya mateeka. Oyo mukazi akoze ebintu bingi okubuzaabuza eggwanga. Naye omu ogenda kukwatibwa ojja kuddamu okulya ebintu bino. Diversion zisusse. Wetwogerera essaawa zino National Theater bagyokyezza. Ekyokyesezza National tebakyesezza National Theater bokyezza Backyard Garden eringa Kalicho Shop oba Kalicho Mall Bannayuganda gye batundira Art and Craft era waliyo n'amabaala ekikyokyesezza ekintu kino bakyokyezza kubanga baagala kujja mawulire ga Muhoozi Kanyirugaba ag'okulepinga Shiba baagala kujja function y'omukyala Babi Kyagulanyi Itungu yabadde Bungereza eyakutta akati na wa speech kyebadde bagezaako kujjawo kati Museveni asobola okuba Parliament ekikombola okutaasa mutabani we allegations
Kati mchara gwe, mchara Sylvia Mukandoni, ne omukulu no SB4. Nchimanyi Human Rights Organization mu Uganda zina atira kutuka kubagenda kusavinga. Omanyi mugire mukola ebintu nga temumanyi mateeka na bagamba Uganda keri genda mu mateeka ng'ensensu bizetuse bagenda kusiba embuzi. Kufancha tokoba deko muganda wa Aisha Kabire tata wa Kabire mama we. Tekulu wadde omuwalimu. Tekulu wadde ekidaala. Tekulu wadde bantu bagabiridde kintu kyonna kyakunywa. Tosobola ga mwana aliko obulemu nga butalina muntu amutegeerera nga amugabiranga. Please. Muyige kintu kyetuyita diversion. So, mbaga kintu kino mwinza okuza nti kyakusaaga. Nekigenda oyo mukazi akola ebintu okukwata amawulire okuyamba mukama we. Naye kati mulabu ekyo kyakoze olwalo. Ekyo nakyo kibalaga nti kati mututte time ekiwa obudde. Naye gwe mulimu omuteekere gwalina okukola kulwa mukama we muhoozi. Muconcentratinge ku ekyo. Muve ku kyokulepinga shiba. Shiba mujeka amawulire mutandika okudda ku kintu kisima yagudde mutaka niyebikabwati. Kye kituyita diversion enteeketeko bulungi. Sigenda kirwako.